Wire Mugote gwe baakazaako erya Uncle Obama mutuuze ku kyalo Nakanyonyi e Bugembe mu Jinja. Yazaalibwa emyaka 58 emabega ng'okusoma teyakugenda kiwanvu. Yakoma mu siniya ey'okuna n'ayingira ebyobufuzi ebyamujja ku mulamwa. Ate nga twali ba DP family yaife tonatona ne mu Busoga wano nga bwamana twali ba DP ino. Kale mu 1980 we natyamira siniya ey'okuna ate campaign daida dagema omubabiro dabanga buli wantu DP DP tutambwire tugire Wabugerere Mbale wayonayona eyo. Wabula nga bagamba nti Nawolovu tafiira ku bbala limu. Mugote wakati mu kuzannya ebyobufuzi yanoonyanga n'emirimu emirala nga wano oyo afunira omulimu mu kitongole ky'eggaali y'omukka gye yakola emirimu egiwerako nga tannafuuka mugoba wa train mu gy'ekinaana. Kale nalumuka n'ajja e Kampala ewa kaibaba wange owundi omuto. Eyo omukisa we gwangemera nanjira mu leero. Mu Uganda Railways Corporation Mugote yasasulwanga ennusu 6 nga ze kiro za sukaali 3 anti buli kiro yali egula nusu 2 ebiseera ebyo. Esiringi 6 nga sukaali ali ku siringi 2. Kale amakulu nti nali nkolerera kiro imeka 3.5 omusaala. Ng'omuvubuka omukujjukujju yeeyambisa entambula ey'obwereere n'atandika okusuubulanga ebyamaguzi omwali sementi ne walagi okuva e Kasese ng'abireeta e Kampala. Nga wayise akaseera yawummuzibwa ku mulimu olw'obutamanya kompyuta, naye nga mu kiseera ekyo yali annyikiza okusuubula nga kino kyamuyamba nnyo okutuusa olwaleero. Aye ku nkomerero namalirira nga nviire mu muleire nga kompyuta empalaine baatusalako. Atya mujje munoonya engeri yaimwe gye munaasobola okubaamu. Yajja yenyigira mu bizinensi ez'enjawulo okutuusa lwe yazuula nti ey'okutunda ebitabo n'empapula agiyite stationery ekola era nga guno gwe mulimu wakadiidde. Ba ne bizinensi eyali mu idduuka awo entandikira stationery. Era stationery oyo bwe mbaire nkaalimu bwe ndimu mpaka olunaku olwaleero. Mugote era akalaatidde buli mukozi okubeera n'amazima kuba kye kimu ku bimutuusiza wali olwaleero. Ku myaka 58 Mugote gy'alina asobodde okusomesa abaana be. Alina ebintu ebikalu ebiwerako omwajja ensimbi ezimubeezaawo okuli ennyumba z'abapangisa mu bitundu eby'enjawulo n'ettaka kwalimira. Mpeereera abaana, ndina abaana bangi, nina ne baganda bange abaafa baleka abaana, ne baganda bange beene abato mbayambe. Kale ndina n'ebundi bwe neekoleirewo tawo obuyo ennumba eddabapangisa. Mu bukadde bwe tajula kubanga ng'oggyeeko okukeera okukola dduyiro n'okulabirira ente, embizzi n'enkoko eziri awaka mpaawo omulimu gumukakaalukanya. Akubiriza abantu okuteekateeka n'okusomesa abaana kibasobozese okubeera n'ebiseera ebitangaavu mu maaso. Buli mwana yeekolerera n'abasomesa ekyo n'ekintu ekikulu. Nzira kintu kyenenda kindi okutolako okusomesa n'abasomesa obaawo nga abandi bakalifuna mirimu, aye nzira ku mwana awulira nga ayayana kutwala ki kyange. Ivan Lubega yakusakidde guno ku lwa Bukedde TV.